Nkula msiza kogwena tugoberera ku YouTube channel yaffe ono kabona manyiga jembe jeno nga bulijjo kabona uwo mutonzi ndi nzalwa ye kocheno erakai nyongera okusiima mwe mwena mwena abasiima empereza yange era ddala ddala ekyusiza obulamu bw'abantu obuyitirivu kubanga guno gwe mukutu gwokka gw'otagenda kusanga nga gwenoonyeza ebyagwo oli agenda kusomesa eddagala naye nze bannaye munsobedde ebintu bingi bye mukoze naye nga mu mazima mmwe muleetedde ekizibu mmwe mwennyini nnyini abatugobererera abawuliriza mmwe muleetedde ensi ekizibu omuntu n'agamba wandula amalusu simanyi kozesa kamulali simanyi kola kitia era ogenda kukiraba mu nnaku ssatu b'obadde obanja bagenda kusasula oyo bosi we yakunyaga ogenda kumwefuulira omwagalwa wakomawo mu nnaku ssatu omwagalwa wakomawo mu nnaku ssatu oyo obuyinza abujjeewa okitegeera jjukira emyoyo gye ginnannyini buyinza era gye gyateekateeka eddagala eddagala lino okuteekateekebwa kwalyo kyali kigenderere ate nalyo waliwo we litakola ebintu bino mubimanye era omuntu lw'atajja n'akwepampalikirako ŋŋenda kutta ŋŋenda kuloga eddagala lirina nalyo we litakola nga obuyinza bwa myoyo bwokkabokka bwe bulina okukolawo kubanga era bw'okozesa eddagala ekirigoberera giba myoyo giri egiba girituddemu gye girina obusobozi okuligamba nti kola oba tokola oba onfunye bulungi kati mukoze omulimu munene nnyo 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 mmwe mwennyini nnyini abampuliriza mukoze omulimu munene nnyo okuwaga okukusa embuto okuzigejjesa abo bennyini nnyini ababakolako emikolo egitaliiyo ne bakugamba mbulubala ogenda kumusamiriza obukadde busatu nawulirako mulangira jjuuko nga mazima agamba nti nti omuntu bw'aba agenda kukola entabaalo asobola okujja ng'akuwa akakadde kamu n'ekitundu akakadde kamu n'ekitundu kaaki mulangira jjuuko kaaki era nze wayigiriza ekintu ekyo omutima wagukuba wala kuba nze nali nkukkiririzaamu era ki ekyamazima nga njogera ntya Katonda tofaanagana na bano balala naye naawe byobulamu bingi nnyo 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 lwakuba nti abantu abali okumpi tebabakola ki tebababuulira mazima ate mulangira jjuuko buno obubaka bugenda wuwo leero buno tebugenda wajjumba lubo waligaweesa kuba oyo ye yavaako buno bugenda wuwo olina omulangira oyo gwe waleese omucwezi ebintu byavuunula byonna byonna tebiriiyo tebiriiyo wadde n'akamu ebintu byayogera byonna bikontana n'omutonzi kakati nawulirwa wakolako vidiyemu nga gwo mu sekendi nga kwegamba ngu omuwagidde ngeri omuleese eri ensi abantu bamuwagire naye ebintu byaweereza mu mazima tikuliiko kituufu n'eki nakimu kale nno naye agenda kuteesaako omusango gwa bwereere oyo yeeyita mbu omulangira omucwezi obuwangwa mubukubi ekigwo olaba omuntu avaayo n'akugamba yagambye mbu simanyi bw'oloota mu busungu banna ebintu byomulangira omucwezi nze binsobedde mulangira omucwezi waleeteddwa mulangira jjuuko okitegedde naye ebintu bye mukola mu ngeri okubirongoosa kituufu tuli ku nsi naye muganda wange tugenda kuva ku nsi mugenda kufuna obuzibu bunene nnyo ogamba otya omuntu mbu agende mu ntabaalo era ajja kukozesa akadde kamu n'ekitundu kagenda kukola kyera entabaalo gy'omusindika luddawa mbu mugende ebuwaali simanyi mugende essese simanyi mugende luddawa ebyo mubijja luddawa bantu mmwe abantu mubayigirize mulangira jjuuko abantu babuulire nti baddeyo ewaka bakumaako otamisambwa beegayirire bo bennyini nnyini amaanyi agabatuddemu gajje gabalambike okulambika tekwetaagako muntu yenna tekwetaaga maanyi gajjembe tekwetaaga simanyi aligaweesa simanyi mbago katibba simanyi mulangira jjuuko mbu mugende mutuule mu lubirirwe neva never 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 ever never olubirirwa mulangira jjuuko lubirirwe
era lutasa ye n'abaana be. Okitegedde si muntu mulala yenna, tolina ky'ogenda kufuna waawo gw'agenzeeyo. Ekyo nkikubuulira. Tolina wabula ekyo kiyamba ye jjuuko nga ye. Si muntu mulala. Era mbeewuunya mmwe abeerogoza mbu naloose nga baŋŋamba mbu ŋŋende mu lubiri lwa gundi, mmwe anti lubaale wange wa lubiri ffe tuli balangira. Tikiriiyo. Ffe tuli balangira era lubaale waffe takolebwako bakopi abeera wa lubiri. Ekyo tekiriiyo. Wabula lubaale gwe musamirira lubaale wammwe ow'obuntu, ow'obulya mmere. Teri musawo wa kinnansoba jjajja w'abaana oba ssenkulu akkirizibwa kukusamiza, tekiriiyo. Ekintu kiri kimu kyokka ekikkirizibwa okukusamiza gwe mwoyo gwennyini. Gwe mwoyo gwennyini nga weebasa obubaka gubuyisa ku ggwe. Gwe mwoyo gwennyini nga otunula n'oyolesebwa n'olabisibwa oba n'obonekerwa ng'obuyinza buli buweebwa gwe wennyini nnyini ku mutwe gwo. Obuyinza nga buyise ku mutwe gwo era ne bukulambika ekyokkola. Tewali obuyinza bwe bunaaba bukutumye ku lutabaalo oba ogenda ddukolawo olwo. Busobola okutuma mu lusozi ng'ate ogenda kugendayo wekka, ate ng'olusozi olwo terumanyikiddwa. Seeza ensozi zammwe mbugenda ettanda, genda simanyi mawuuno, genda simanyi mirinze, simanyi genda walusinzi. Tekiriiyo. Ebyo ebifo nakunnyonnyola nti amakulu g'ebifo by'obukkiro gaabangamu emyoyo gyennyini nnyini egyasobolanga okwogera n'ebajjajjaffe aba alingawo mu biseera eby'edda. Naye kaakati bakugamba mbwekola lubaale mbu bw'onaamukola ajja kumala ebyasanga bina ng'oterereza abalijjawo. Tekiriiyo. Era muwange amayembe g'ebikaabwa mmwe. Naye nga mu mazima ekyakututteyo gye wagenze olumbe lwakubye mwana we eyaabwe olutuukayo ne bagamba anti eyaabwe nabo bulwadde bwa Kabaka Bulamu yabuleeta, kati genda otereeze Kabaka Bulamu. Bakubba. Bakubba. Kabaka Bulamu bw'anaaba ayagala kumutereeza, mulinde akulambike ng'obubaka si bwakubuuza era ekirooto nga si kyakuvuunula. Mbunaleese ekirooto, bannange ekirooto, simanyi ate kino kigira bwe kiti. Abo bonna abavuunuzi b'ebirooto mwenna mwenna zibasanze, gw'amanyi nti olina kyano yevuunula kirooto. Owedde era oli mu katego, oli mu kalippo, ogenda kukaligibwa. Ate omukisa omulungi video yino ngikoze mungoberera mwenna abasinga obungi abalina channels ez'enjawulo abaweereza mu bujjajja, mungoberera mwenna. Kaakati owedde gwe wenna wenna vunulira abantu ebirooto. Buli amanyi nti ovunirira abantu ebirooto, owedde. Tebalina kuvunulira kirooto. Ekirooto ekyetaaga okuvunulwa kiveeko. Kiveeko. Ekyo kiba kyogera ku mwoyo ogwo ogukutuddemu. Naye obubaka gwe obukulambika mulya mmere gw'ayambadde omubiri nti genda otereeze emyoyo gy'abajjajjaabo, genda otereeze abalongo, genda otereeze emisango, genda otereeze emisambwa, obwo bujja kujja straight nga buli direct era bukuweebwa basirikale be tuyita emisambwa. Naye nga mmwe baabalimba mbu abasirikale mbugeemayembe. Kikyamu. Kikyamu. Ogende wajjajja w'abaana n'akuwa eddagala nga n'eddagala lyakuwa alisekudde, lwaki? Nti tosobola kwevumula. N'alikuwa nga alisekudde. Omulala agamba amalusu gano gawande mu butungulu okole bw'oti ne bw'oti kigenda kwanguwa kijja kuggwa. Bali mu kuzannyira ku bwongo gundi ggwe. Oba okitegeera bulungi. Abo bennyini nnyini ababagamba mbu mugende muwanga amayembe era lubaale akubanja simanyi era ha kiza waloose mulongo kiza nze ndoota embizzi tuloota tuddayo ku masomero muloota muddayo ku masomero nti anti kaakati awo lubaale akuzzaayo mu kiraasi esooka ddayo mu mbiri oyo lubaale wammwe wa mbiri embiri ziri mu ki embiri zammwe abalya mmere abeegadanga ku bakazi bemukyaza mu mbiri eyo. Embiri ezo ze mukolera mu kakicya gogolimbo ne mukolera n'abantu esala. Mbwene sala yakufuuwa etamindi. Mbwene sala yabali mitala w'amawanga mwaba abatawanyizibwa empewo, kati mwaba abatawanyizibwa empewo musomene sala. Ani yakikugamba?
nti ekizibu kyoli kiina kuyambibwa sala yo. Buli muntu alina ekizibu kye, buli muntu alina ekizibu kye ng'omuntu. Obo kitegeera bulungi, naye muleke kuwuddisansi. Abantu bwe muba mwagala babawe ssente mubabuulire nti musonde essimu nga bwe nabagambye nti mugule essimu yange. Naye saataddewo kakwakulizo konna kagamba nti aa kaakati bannange ŋŋenda kubasomera essaala gundi musobole okungulira essimu. Nedda, oba mugigula mugigula oba temugigula mugireke. Okitegeera, kati nina eddagala lya siriimu. Ndirina, naye siriteeka nga katale ne mbagamba nti abayi mujje mulino ne mbavumule. Nedda. Nina ne mukwano gwange yabadde ngamba, mukwano gwange tunyumyako ku gundi ku WhatsApp yabadde ngamba nti era kabona muganda wange kaakati eddagala eri bwe tubanga tukunganye nga tulina ekifo we tutadde tugenda kubanga twefunira akasente. Nedda ssebo, nedda ssebo, nedda ssebo. Bw'oba oweereza mutonzi, sigenda kwogera linnya ly'olimanyi, bw'oba oweereza mutonzi, weereza omutonzi nga tolina kigendererwa, nga tolina kakwakkulizo nti ate mpeereza omutonzi nja kufunira wano. Okufuna omutonzi bw'aba yakukuteekateekako, bw'aba yakukuteekateekako ojja kufuna. Era bw'aba teyakukuteekateekako ne bw'onaatunda eddagala lya siriimu ojja zikola nga ziyita mu ngalo, gwe toziraba abantu nga bazikola, oli nga bamusasula obukadde n'obukadde bwa ssente naye nga ssente zaafuna tezituulawo, nga talina na kyaziganyuddwamu. Kati bw'oba oweereza mutonzi tebaayo muntu akulimba mbu. Era kakati ffe tusheyalinga vidiyo z'omaanyi ga jjembe tukuyamba, tewali muntu nze alina kyannyamba. N'okulaba channel weeyamba tolina ky'oyamba nze, kubanza omulimu gwange gwa kusomesa n'enteekaawo ne kiggwa. Oba mugirabye vidiyo abantu babiri mmwe mulabye omutonzi yateekateeka mmwe, oba mugirabye lukumi oba nkumi, era omutonzi aba yabateekateeka mmwe. Naye teri ali eyo agamba mbu manyi ga jjembe osomesa vidiyo yo, oba yakola omusomo n'ogusomesa n'olowooza mbu olina ky'oyambye ku manyi ga jjembe. Tekiriiwo ekyo, oba weeyambye era oba weeteereddeko bulooka ku bulamu bwo. Era nyongera okukubiriza abantu mwenna mwenna abali eyo nga mulaba emisomo gy'amaanyi ga jjembe, bw'oba osobola okugukolamu fotokopi gikola osomese, kasitooba nga tokyusizza makulu gaagwo. Nze ne bw'ositula busituzi vidiyo n'ogiteeka ku mukutu gwo, togenda kulaba strike yonna yonna eva ku channel yange nti ate ono yasitudde vidiyo yange n'agisheyalinga ku mukutu gwe. Tekiriiyo, vidiyo yange kasita ogisheyalinga ku mukutu gwo, oba vidiyo yange n'oddamu n'ogisomesa n'ogi-uploadinga ku channel yo, naye nga tokyusizza makulu, nga tolina biweeyongereddemu bibyo, sikulinaako bizibu. Kubanga beera maanyi ga jjembe oweeyo, beera maanyi ga jjembe oweeyo. Okitegedde bulungi, kati n'olw'ensonga eyo bassenkulu bammwe abo be muyita bassenkulu ababagamba mbu babasamiza, ne babagamba mbu waliwo ebitambo, olina kugamba mbu ono ndawula manyindo, mbu ono ndawula owessanja, ndawula Ssekisaka, ndawula Ssemwezi, ndawula Gogombe, ndawula Katyonsanze, ndawula ow'ebuwaali. Omwoyo ogu gumu amaze okugutematemamu emyoyo munaana, era nga gyonna bw'agenda okugikukozesa, bw'amala okugikusamizisa era n'addamu n'akufumbisa ebijjulo byagyo, ezo zonna zonna ssente agejjesa lubuto lwe. Oba okitegedde? Oba okitegedde bulungi? N'akugamba mbu ono kaakati ono kabaka bulamu, ono ali mu bwebyeru, simanyi ate mukyuse omuteeke mu bwebiddugavu, kati ate mujje mu kitambo, simanyi kino kitigi, simanyi kinene kyawanga, simanyi kinene nyumba. Ng'ali ku mwoyo gumu, ali mu kukuzannyira oku katemba, naye nga tolaba. Sheikh Umar amaze ebbanga ng'ababuulira naye nga temutegeera. Bana abasajja bali mu kubabba, nga n'omuntu akugamba mbu agenda kusamiza, naye yennyini nnyini yasobagana, asala omusaayi, asala enkoko, asala embuzi, ayiwa omusaayi. Okitegedde? Yakugamba okusamiza mbu akusibire abalongo. Ani yakugamba nti abalongo babasiba? Bw'oba oliwo akusibira abalongo, leka omwoyo guba kusibire. Bw'oba oliwo akusamizibwa, leka omwoyo gwe guba gukusamiza. Ate okusamiza okw'olubereberye kuli chip.
extremely cheap kwa layisi kweta emitwalo ena n'ekitundu. Emitwalo ena n'ekitundu tolina lutabaalo lw'ogenda kusanga nga lukuyinze mbu ategenda mu lutabaalo lugenda kumalako emitwalo abiri teruliiyo. Era bw'onaaba wakutabaala jjajja mu gavumenti jjajja sirina ssente kantabaalire wano ewaka. Era bw'anaaba akututte mu kibira asobola okutwala n'emukasaka konna akakuli okumpi n'ogenda okolerawo olutabaalo we luba nga lwa kibira n'olusozi n'onoonya akasaka akali okumpi n'okola olutabaalo olw'ekibira n'olusozi olwo ne luggwa nga tewali nakyosipendinze naye babajjako obulino n'obulino mbuleeta miliyoni ttaano tugenda mu ntabaalo tugenda tugenda emirinze tugenda simanyi esese simanyi ngenda kutwala ewa bulamu bali mu kukubba gundi gwe zuku kakomaweka okitegedde bulungi kati n'olw'ensonga eyo mubere beegendereza tolina kusamizibwa mulya mmere talina mulya mmere asobya mulya mmere obusungu owenge owettima owefubitizi anoonya okuzimba kalina banoonya kuzimba ziikalina balina amafaamu bali babaduulira ku ssente zammwe kubanga mwebase temutegeera okitegeera ali mu kuduulira ku ssente zo ze watutteyo akutunzizza ekibanja TV akwebaseeko ate muzira abazimba amasaba ago amayitirivu mulaba bisabosabo ebiggo omuggo gwa jjumba gundi gwe yajjayo temwagulabanga gulimu ekiso abalala babattira mu masabo baagazimbamu baagasimamu ebinnya ne baziyita mbunyanga tewaliiyo ebyo tebiriiyo bintu babittira mu bantu omusajja yakulaga ekiso Sheikh Umaru yakulaga ekiso yakijja mu muggo gwa jjumba nga gwegasse gulimu ekiso munda bw'amala okutambuza kati mugwe wenna wenna eyagenda mu ssabo nga baakukolako emikolo ne bakutuma amagi ngenda kuleeta amajago bwe bagakola olabe enziba gye bababbamu kati ndowooza bwe namala okulambika emiddo gino omusanvu egya Kabaka Bulamu ngenda kulaga gwe wenna wenna gwe baakuba ekiwaani ky'amagi olabe ejje eryo balisala batya okulisonsekamu ebintu byonna byonna ne basaamu enviiri ne basaamu emiti n'agakoonakoona n'akugamba mbu akuggyemu eddogo ebyo ngenda kubireeta live ngenda kubikwatira nkulage bwe balisala olaba alizzaako atya amagi wano bw'abaako agakyusa atya byonna ngenda kubikulaga ogwo omuliro gw'omu masabo potassium permanganate byonna ngenda kubikulaga amayembe gano agatambula nga bagasibyemu mota zino pipe ze bawayalinga emizinda byonna ngenda kubikulaga okakase bannammwe abo be mugamba mbu balike emmandwa naye nga bababba bubbi okitegeera emmandwa yonna yonna teri muntu alina gikusamiza taliiyo okitegedde bulungi wabula emmandwa yonna erina kwesamiriza ng'ekuwa obubaka oba weebasoba okoze otya naye oyo lubaale w'okuyita ku mutwe gwa gundi nga lubaale akulagulira ku mutwe gwa gundi n'agamba mbu olike emmandwa gundi naye ng'ekyo akikugambye muntu mbu yayise lubaale we oyo w'oku mutwe oyo mujjeko ne ssente n'ebigali bimujjeko ssaawa eyaawo ontegedde bulungi ekaakati nabagambye ebimera musanvu eby'omuzizo eri Kabaka Bulamu era nga ekimera ekibereberye y'entula y'entula gyo twalabye tugenda kulaba ebimera bino musanvu era tugenda kubyanjuluza obubi bwabyo entula kimera kibalima daladala kibala abalala bakirya walimu katunkuma entula ezo zirina n'ebika walimu ezikawa n'ezitakawa kati buli lw'olya entula ekigambo entula kiva mu kigambo okutulula oba okufuka oba okuyiwa oba okukujjamu ne bakuwunzika nti oyo bamu ekidomola ekyo kitululemu amazzi kitegeeza osobola okugayiwa mu ttogero ery'ensuwa ne kisigala nga kiri empute nga kikalu kati buli lw'olya entula ettulula amagezi go gali agakuteekeddwa mu bwongo ettulula amaanyi gali ag'olubereberye ge baateeka mu bwongo obwo ge baakutuuzaamu nga bateekateeka omwoyo ogwo okugenda okugwambaza ennyama kati emyoyo egyo egyaguggirwako obuyinza obwo obwaggirawo ebuttulula bonna bonna n'ebusaanyaawo kitegeeza bw'oli entula ekuttululamu okutegeera ekuttululamu okumanya ekuttululamu amaanyi amazaale amaanyi ago amatonde ag'obutonzi
era buli amaanyi gonna gonna agaba gakugoberera n'agakwe bulunguludde gosanze no ku nsi egattululawo gonna gonna n'osigala ng'oli empute y'ensonga lwaki oba tokyaloota y'ensonga lwaki buli ky'okwatako kiba kifa kubanga emyoyo egyandibadde gikulwanirira gyonna oba omaze okugyettululako oba omaze okugiyiwa oba omaze okugisuula muguluka ng'osigadde empute tini osigadde ng'oli mukalu ng'oli mukalu completely ng'oli kisosonkole ng'oli kisusunku okitegedde oli kisosonkole ekyeggi oba ekyekibiriiti oba ng'oli kisusunku ekyekikuta kyekijanjaalo nga tokyalimu mpeke tokyalimu mulamwa ntegerekese bulungi eyo y'entula buli lw'oli entula esaanyawo obuyinza bwonna bwonna obuba bukugoberera era ekyo kyekiddoddo oba ekidoddoddo Kabaka Bulamu kye yakwekamu obuyinza obuyitirivu entula eyo osobola okugikozesa n'osaanyawo obuyinza bw'omulogo yenna yenna singa osala olukwesikwesi n'ogimuliisa ontegedde bulungi era singa oba oyagala omusajja aleke kumanya mu ntambula zo zonna zonna z'okola osobola okugiggyamu pawuda entula eyo mbi nnyo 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 oyo pawuda nja kumusomesa nga mpitidde ku mukutu guli ogwa mugoma byezire okitegedde entula mbi nnyo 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 nga gye nkomezza togezangako kugyeriraanya era omuntu yenna yenna agikuwa n'agikuwa n'akuwa ekifaanagana entula oba agitadde mu binyeebwa oba agitadde mu waliwo oyo bbiriŋŋanya tetunnamutuukako tujja mmutuukako gwe basalasalira mu nva n'osanga ng'enva zirimu bbiriŋŋanya ziveeko omukyala yenna yenna akufumbira entula oyo goba mugobe muveeko aba akusaanyizzaawo wenna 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 kubanga aba akuwunzise entula egenda kugoba buli mwoyo gwonna gwonna ogwandibadde omulungi gujja kuba gukutya kubanga Kabaka Bulamu tajja gukkiriza ate ng'okimanyi bulungi ye mukulu w'emyoyo gyonna Kabaka Bulamu bwe tugenda okumwanjuluza ojja kusanga nga ye mutonzi Kabaka Bulamu atuddemu ebintu bingi nnyo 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 gwe omuwulira nti Kabaka Bulamu yakulira buli kiramu n'ekifu yatuwa obulamu okitegedde era yala obulamu bwe bubanga butuuse okuggyibwako omwoyo guli malayika eri ejjamu omukka Kabaka Bulamu si yajjamu waliyo malayika eri ejjamu omukka okitegeera bulungi eba ekolera ku ode ezo era neegukuggyamu neegutwala ontegedde bulungi kati yatuwa obulamu era yalina obuyinza ku buli mwoyo gwonna gwonna kakati omuntu alina obuyinza ku buli mwoyo gwonna gwonna oyo abaani obviously oyo aba mutonze ekyo kiba kyama kati gwe bakyatwala ettanda okubikka bali mu kusiba katambaala ku maaso kubanga tomanyi kyakkola tonnayiga kugatta myoyo y'ensonga lwaki bakututte ettanda bakututte ekatereke bakututte ekasengejje bakututte enseke bakututte ebuwaali bakututte ebuwanuka musamirira n'emizimu gy'abantu egyasobya oli n'akutwala olw'ensonga nti toliiko buyinza busobola kkubuulira n'akugamba mbugende ettanda naye bw'onaayiga okugatta emyoyo n'omanya nti omwoyo ogwa ddungu gusobola ate okujjulira mu jjembe kalondoozi ekyo obadde okimanyi nti omwoyo ogwa ddungu omusanga eddungu nti gujjulira ate mu jjembe erya kalondoozi ne gujjulira mu myoyo mingi kubanga bwe tugenda nga tugatta emyoyo egyo gyonna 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 tuddayo ne tufuna omwoyo gumu gwe guli omwezi kye kibatu kino ekibatu kino ngenda kukibasomesa engalo zino ettaano z'olaba ezikuli ku mukono engalo ettaano omanye obuyinza obutuddaawo engalo ettaano ezo z'olaba eyo y'ensi era ensi eri mu mikono gyo y'ensonga lwaki obuyinza nti buli mu ggwe gw'okita ne kikuyiikako oba n'okinyweza ng'okozesezza engalo zino ttaano engalo zino ttaano eziri ku ddyo oyo lyejjembe bereberye eritudde mu bwawaswa engalo zino ttaano eziri ku mukono ogwa kkono gwe musange guli omubereberye ogutudde mu bwakato bw'okwata engalo ttaano eza ddyo
neza kono zikole engalo kumi nga engalene ya chala chisajja ontege debulunji engalene moji rama ante ya ukanyeko oyo ye mutonzi okitegedde bw'okwata engalezo kumi omwoyo ogwo ogumu gwe mwoyo ogw'omutonzi gino omwenda gyegyegye bulungulula namulondo kati buli kyogenda okukola ku nsi kyonna gwe wennyini nnyini ogenda kubanga okivunaanyizibwako kubanga tewali kyogenda kukola nga tokikwasizzaako ngaloyo ne bwe bunaaba bwenzi nga weebaka ku mukazi wo era ojja kukwata akasolo ka ak'ekisajja okamuteekemu ye omukazi era asobola naye okukwata akasolo ka ak'ekisajja n'akessaamu era bwana bwe munaamaliriza emikolo ajja kukwata kali kye tuyita enkumbi era akwate mu bukyala bwe ng'akozesa mukono gwe yeesiimuuleyo era bw'anaamala ajja kukwata amazzi atawaaze ng'akozesa mikono gye kitegeeza buli kibi kyonna kyonna kiri mu ngalo zo ekibi kyonna kyonna ekiri ku nsi kiri mu ngalo zo n'ekirungi kyonna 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 ekiri ku nsi kiri mu ngalo zo n'olw'ensonga eyo Seruganda awo nkukoneddewo katono ogw'omusomo njagguleeta ogutudde mu ngalo okitegedde bulungi kati Entula Seruganda ettulula amagezi kyekintu ekisembayo obubi mu middo Kabaka Bulamu mwe yatuuza obuyinza gwewalire ddala gwewalire ddala ontegedde bulungi kati olunaku olulala tugenda kubanga twogera ku nakati tujja kwogera ku biringanya twogere ku kinyanyanyanya kiri kye tuyita ebiringanya twogere ku mpindi mpaka emiddo omusanvu gino lwe naagikuba oluku mutwe nkakasanga ontegedde bulungi ono kabona manyiga jembe jeno nga bulijjo kabona w'omutonzi gwe wenna wenna gwe baagala okusamiza mukwano gwange tokkiriza muntu kusamiza omwoyo gwe ligulina okwesamiriza.